I'm going to get you. Ntacyo muri igihugu abantu barashize abantu duheze mu nkambifa gisegeti turamwamaganya Nkwaniriza nate gwe mukwanu gwaffe atugoberera eranga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga eria Democratic Republic of Congo ngokulanagana kukyagenda maso wakati w'abayekera ba M23 ne FADAC FDRL SADC coalition kakati ngokulanagana kuno kugenda maso bo banansi w'egwanga eria Democratic Republic of Congo abawangalira mu kampu ya refugees eri mu kitundu ekimanyiddwa nga Nyabiheke mu gwanga eria Rwanda bavuddeyo ne bekarakasa bano bekarakasa nga bavumirira ekitabantu ekigenda maso mu Eastern DRC Ora tribes ezimo ezili mukutibwa mu Eastern Democratic Republic of Congo bano bagenze masono kubanga bakute bipande nga kuliko bubaka nga baragira dalanti bano siba mativu nebigenda maso mu gwanga eria DRC bano nga bagenda masono kubanga bekarakasa kyo ekitabantu kikyagenda maso mu gwanga eria Eastern Democratic Republic of Congo Eastern Congo ngechibinja echaba yekera abakodeko abagenda masono kubanga batemula bubi nnyo tribe emanyiddwa nga Hema eranga abantu bano bali mukutibwa mu Eastern DRC abantu bano abali mu kampu y'abanonyi b'obuddamu mu gwanga erya Rwanda naye nga bo banansi b'egwanga erya Democratic Republic of Congo nga badduka ekibambulira n'okulwanagana okuli mu DRC abantu bagenze maso n'okubanga ate beeyiwa ku nguudo ez'enjawulo mu gwanga lino erya Rwanda Gavano Bekarakasa, Gavaraga Obutali, Bomativu n'ekitabantu ekigenda maso mu Eastern Democratic Republic of Congo. Ngorunaku oregulo abayekera ba M23 bongedde okuwamba ebitundu ebyenjawulo mu Eastern DRC naddala ekitundu ekya Nyanzale abayekera bana ba M23 bakyalemedde ku bubakama nti tebajja kuwanika yadde n'olunaku n'olumu bo bajagenda masono kubanga ate bataasa abantu baabwe abali mu kutibwa mu Eastern DRC nga battibwa abayekera ab'enjawulo kakati abayekera bano aba M23 bano abagamba nti tebajja kukkiriza kuwanika yadde n'olunaku n'olumu wabula bajagenda masono kubanga ate barwana okutaasa abantu baabwe mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo
kumpine chibuga echa sake bomu zicha watu kireyo ngokuwa na ganila kuchari wo kwa manyi ngaba ye kilawa M23 na tete wanawa kubanga wa wamba echibuga chino echa sake ngawari wo obunkenke obwa manyi ndaba ye kilawa na wa M23 esawa yonawa ndi wamba echibuga vine bibiri echa sake nechibuga echa goma ngokuwa na gana kuno kugenda maso ate president yugwanga area Democratic Republic of Congo His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye yasubiza okubanga ate akola olulumba kugwanga eri Rwanda singa abayekera bana ba M23 bawamba ekibuga ekya Goma tension echadi yamanyi wakati we wamaje aga fadaka na abayekera bano aba M23